Mwebale nyo kubanga mtu goberera agange nze uwaswa Emmanuel. Mwebale nyo jemusi nzira. Mbalamu siza akune mba tumirako mulimiti ya mwina jemuli. Njaga na tutandikile kwa. Unakuluwa lero. Mauti na agaka furu maagava. Agava saibize yomu ICC. International Criminal Court. Galaga. Gano kodeyo. Mutabani w'omukulembeze gwanga lino erya Uganda. Omukulu Muhoozi Kainerugaba ateereddwa ku lukalala lwabo abasinze abagambibwa nti be bamu ku basinze okutulugunya Bannayuganda n'eggye lyabwe libakulembera lyakulembera erya SFC erikuma omukulembeze w'eggwanga nalyo linokoddwa ng'eri mu kulisinze okutulugunya Bannayuganda okusinziira ku kyenda wano. Baga mati ICC emunoko deyo. ICC etade linya lya Muhoozi kulukalala lwa abantu abatunuliddwa ennyo kulukalala lwa Afrika okutyobola eddembe lya bannansi. Kino kiddiridde okutyobola eddembe lya bannansi. Kino kiddiridde okubeera nti ye muduumizi w'eggye lya SFC erinokoddwayo ng'eri kyasinze okutulugunya Bannayuganda. Era essaawa yonna yandifuna ebbaluwa. Okusinziira kukuli edifulumide ku mukutu omulala ogwa Daily Mail, The Guardian. Okusinziira kukuli lino erya The Guardian. Aligambye nti Ugandan president's son named in ICC complaint over abductions and abuse. Muhoozi Kainerugaba leads Special Forces Command, an elite military unit blamed for widespread abuses. Yaman. Yeah, bweba tubagambye bakulu bano aba The Guardian. Kasta ensonga etuukaawo. Si yasoso genda ku listi yaabo. ICC benokoddeyo. Ne Sabiti Muzeyi yafunako ku warning. Abakulu bano ejjeri nerya special SFC. Okusinza ku bina busembe okuwulira mbu lina abajasi balinga mutolo gw'omwe 13. Lino lyeggye erimu ku lisinga okubeera ettendeke ennyo mu Uganda wano. Erere jenga tunaba kulikuwatako tosola kusembelea mukulembeze wa gwanga. Lili very very well trained, very highly trained. Balina facilities ezimu kubeleze bay ezamanyi ezomutawana. Omujasi wese fusombwati muganda wange. Bwagamba nga ati itawali dukanga na misinde tolindanga. Bebobola basajja abera ku mutoka ya president abazitambulira kabo abakuma state house. Abakuma first family eyo bajita SFC Special Forces Command edda mwajitanga PGB bazibu nyusi basajja bangu basajja bali well trained ba commando abawedde emirimu abatendeke ddala nga bw'okiwulira era nga bano baddumira omutabani w'omukulembeze ennyini nga ye Muhoozi Kainerugaba. So bano baga okusaba ku ripoti evuddeyo nti be bakulembeddemu omuze gw'okutyoboola Bannayuganda okubakubanga emiggo okubayisaamu amaaso n'ebirala. Zino eno lipoota ekuŋŋaaniddwa mu kaseera bali okuva olwaleero ng'odda emabega biseera bitufuddemu ebyokulonda byonna bin'ebyo bazze nga benyigira mu butabanguko obw'enjawulo okusinziira ku ICC era nga kasamutuka ku leve eno leve eddako ebayakibano kye bakuntumye kye bayita jjangu tulabe obinnyonnyole bulungi lwaki otulugunya Bannayuganda. So bwekito bwe kiri, this is not new. On African continent, several presidents and president's sons have been called upon. Ochitegera. Ebanji bazenga bayitibwa. Nga babayita ba presidents abenja olu bayine misango mitirivu nnyo. ICC singe bakimyeko. Ne bayita gundi jango binyonyole gundi batulugunya abejindi gundi batulugunya abejindi. Ochulira ba Omar El Bashir babayita da. Ono omusajja we Kenya Uhuru ne Munyoro te babayita da. Abakulembeze banji ku African continent babadde nnyo benyigira mutulugunya abantu be bakulembera n'obuzoba lwaki. So ne batabani baabwe kati n'ono okubanga atunuliddwa bambi si kipya kubanga ne bannaabwe bangi bazenga bakubakolebwako bano beera bakulembera amawage bakulembera simanyi kyobeera balowooza naye nga bwekito bwe kiri kati. So ali ku listi yaabo abandigenda ku wanted ya ICC anytime from now singa bintu bisigala nga bitambula oba singa byongera okubijja. Ate kati embeera eriso title olw'ensonga tugenda mu kulayira electoral commission kwe yagamba nti Museveni yakuwangula
of which ne wakupade balangiri ati yakuwangula, but the tense is so high, tension is so high. Nobuza abaluto bawangula lwaki tension eri waggulu akitegeera. Kuba muna ebintu si byangu, electrocommission ega abakulu bawangula akalulu, naye maama ebyokwenda ebiri mu Kampala n'obimanyi, buli wamu woyita bintu biri siye buli nnaku entono nyo tulaye onompulirira. Kale nno ensonga bazisobe ziri ezoyo omukulu Muhoozi Kainerugaba Lugaba abadde tatera nnyo okulabikira mivuyo ne gina emyaka gina egisembyeyo gumu kw'ebiri alabikidde nnyo mivuyo entalo z'okusocial media nga wanyisiganya ebigambo n'abantu comments ezitategerekeka ezikangatiisa abantu abadde nga jazetabamu ku Twitter awo abadde nga jawulirwa nga ayogera strong statements eri bannayuganda abadde so poli nga yenyulira tolerewo bakwita tolero omwenge guno gwa Canada abadde nga musajja yeekubira bidde lye ng'ensaala bakonda be naye ennaku zino ezisembyeyo zino nga tugenda ku nnaku 2 mu gumu omukulu nabadde so close mu politics wa Uganda ate atera okuva bugwendo yajja mu kintu abadde very close nnyo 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 so anyway ndoza abadde basekiwalinga ntebe ya kitaawe balabikete ekitugongero kituwalaganya saagala mwerabire nti bakatufuwagamu emyaka egitako wansi wasatu awo bemulaba kale ze wasomanu.